Bismillahirrahmanirrahim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Basamba naffe aba tulaba ku UBC njagala okubayozaayoza okutuuka mu nnaku 10 esembayo mu Ramadan era nga nsaba Allah fenna atugase ne Ramadan yaffe eno era mwebale bambi okugoberera ddaawa eno ya UBC. Olwaleero tuli ne Dr. Sulaiman Lujja nga mukungu mu company oba ekitongole kye bayita Tropical Bank Uganda Limited era ng'akola nga head owa Islamic Financing Islamic Banking Department ey'ekitongole ekyo ekya Tropical Bank. Tumuleese era tumusabye ajja ayogereko eri abasiraamu mu mwezi guno mukulu gwa Ramadan ku nsonga ya ssente. Tukimanyi nti ffenna tuva ewaka nga tugenze kunoonya ssente. Ssente eno bwe tugifuna ne tujjako gye tugenda okulya, ssente eyo mu luzungu gye bayita gy'osevinze gy'otereseeko ate tetwalira bamwami lujja mu banka ne tubeera nga tugiterekayo. Ate mukimanyi nti mu busiraamu bwaffe Allah mu Surat al-Baqara aya nnyingi nnyo mu ssuula eyo atugaana okukozesa riba. Ffe ng'abasiraamu tuli ku mugugu gw'amaanyi nnyo olw'okuba edduniya gye tuwangaaliramu enkola ey'essente tusobola okukozesa mu kusuubula tubadde tetunnaba kubeera nga tugifuna. Ebyo byonna tugenda kubeera nti tubitunuza omukugu ono atulage ye wa head of Islamic Banking, ekitegeeza nti ssente ezaffe ez'abasiraamu ze tutegeera obulungi togenda n'ogyewola n'ozzaayo, atulage engeri gye bagenda okubeera nti bakikolamu. Sebo tukwaniriza era tandika. Nayanziza nnyo alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kituufu kyoyogedde mu nsi Katonda yatonda abantu n'atuteekamu nga tetusobola kuwangaaliramu okuggyako nga tulina essente. Olwaleero olizaalika commodities ng'olina ettaka, ng'olina ente, ng'olina buli kimu, naye kaakati ebintu byakyuka. Financial intermediation, monetary system eyajjawo mu nsi, omuntu olina okuba ng'olina ssente. Alina ssente asinga n'alina ettaka. Kuba osobola okusula enjala ng'olina ettaka, osobola okusula. Yes, alina ssente aliguulako ettaka lyo. So kati ate ssente zino ensi gyegenze ng'erivolvinga, kizibu nnyo omuntu okubeera ng'olina ssente ezisobola okukumala ebyetaago byonna. Ne bw'obanga bakadde bo baali bagagga nnyo oba weetaagisaayo okwewola. Okwewola teri muntu mu nsi muno asobola kuwangaala nga teyeewoze. Teri muntu asobola kukola bintu by'amakulu, kuzimba bizimbe nga bino UBC, kuzimba amasomero agazimbibwa, abantu bakola investments. Tekisoboka, tosobola zikola n'oba mugagga oti. Twandibadde tugamba nti abakulembeze baffe oba bali mu gavumenti oba bali mu byobufuzi bandibadde nga balina ennyingi kati nga obanga tebakyayitaga kukola nga tebeewola naye ate bebasinga okwewola. Mu zibbanka bw'ogendayo basinga okusimba layini, abalina ate ennyingi basinga okusimba layini. Era kyova olaba nga kyekiri kyogambye nti mu Quran olw'obukulu bw'okwewola oba olw'obukulu bw'okukozesa banka, aya esingayo obuwanvu mu Quran yeyo gyoyogedde eri mu Suratul Baqara, ayatul mudayana. Allah gyeyayogera ng'agamba nti ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu paka gyekoma. Yali eraga obukulu bw'okwewola naddala ku mulembe gwaffe guno nti tetusobola kuwangaala okuggyako ng'ogenze n'okolagana n'abalina essente. Banka omulimu gwe tukola bwe tugulawo edduuka buli we tuggulawo banka, emiryango gya banka, ffe tetulina ssente nga ffe nti zaffe nnyingi, wabula tukola kye tuyita financial intermediation. Tulinkinga, tugenda ne tutunuulira ne tulaba baani abalina essente nnyingi nga tebaagala zikozesa. Omuntu buli omu aba ayagala zikozesa ssente, naye oba oliawo ng'ebyetaago bye amaze okubeera nti akola kinga aspendinga ne n'asigazaawoko ez'okubeera nti atereka ng'ebyetaago biweddeyo. Kati oyo ne tumusuubiza nti tugenda kumuwaayo, kisinziira ku contract gye tunaba tukolaganye naye. Contract kitegeeza endagaano yaffe naye.
tuyinza okugamba nti tugenda kukola investment yiye nanyini ssente ffe bakozi abagenda okukozesa ssente ezo yatuula awaka ffe bagirya mudaraba yatuula awaka atuwe ssente ze ffe tugende tube nga tuzinvestinga entrepreneurship ba tulina obukugu obwo tumanyi investments tumanyi gavumenti ya Kenya yagala ssente bweziti gavumenti ya Uganda yagala ssente bweziti ministry of wealth yagala ssente tusobola okubawola oba tusobola okukolagana nabo mushara netukola partnership nabo so kati abo tubajja ku ssente ne tubasuubiza some return kitegeeza amagoba amagoba gano agariba wabula return kitegeeza nti ompadde ssente zo nenga nenzikozesa nenja nenkuwamu amagoba kyetuyita profit si interest kati then netugende tutunulira abalina ebyetaago ebyokukola ssente ebyokukozesa ssente naye nga tebalina ssente fate gwe mulimu gwe tukola tujja kuba n'abalina ennyingi abasevinze ne tugenda ne tuziwa bali abalina entono ate nga balina businesses undertakings ez'okukola ne tuzibawa ssente zo ne bazikozesa gwe mulimu gwe tukola mu banking system so olw'obukulu bw'essente era eddiini ey'obusiraamu kyokola banga yemphasizinga nnyo ekigambo ky'okukola kyagyemphasizinga nnyo era kyokola tugorowingako ne ku bannabbi abaasooka obukulu bw'essente buno bannabbi abaasooka lumu nabbi Isa alayhi salatu wassalamu yasanga omusajja ng'ali muzikiti ng'asaala bw'amaliriza esswala n'atandika endala bw'amaliriza n'aleeta obulaadi buno n'atendeeza Katonda n'amubuuza nti mulimu ki gw'okola okola mulimu ki olina mulimu ki gw'okola n'amugamba nti nze omulimu gwenkola ataabadu nsinza businza Katonda sina mulimu mulala gwenkola n'amugamba nti man yauluka ani akulabirira bw'obanga gwosinza businza Katonda kuba tekisoboka kuba nti oli awo sala busaazi swala zokka olina okulya bw'obanga wawasa omukyala olina okumulabirira kumugulira kade n'okumugulira ebyokwambala bw'obanga olina abaana olina okubaweerera man yauluka ani akulabirira ani aketalinga life for your life obulamu bwo ani akulabirira n'amugamba yes obeerawo otya n'amugamba nti akhi era muganda wange yangulira ekyokulya nze nentuula nensinza Katonda ye omulimu gwe gwakola kungula byakulya nze nensinza Katonda nemuteeka mu ddwabe Katonda abeere nga amugaziriza n'amugamba nti ithan bwe kibanga bwe kito bwe kiri ahuuka muganda wo oli akulabirira aabadu menka yakusinga okutya Katonda muganda wo oli akulabirira yakusinga okukola ki ekyo nno kitulaga nti buli musiraamu yenna yadde mwezi gwa Ramadhan era ne Ramadhan niwe naabanga eweddeko kikulu nnyo buli omu okubeera nti anoonya engeri y'okuyingizamu ssente embeera ey'okubeerawo nga tuwangalira ku bantu balala si mbeera ya buvunaanyizibwa bakiyita takaffufu kugamba okubeera nga obeerawo nga busabiriza abantu obusiraamu bukivumirira nnyo nnyo buli muntu yenna asaanidde okubeera nti alya mu mikono gye abantu be balya mu mikono gye so mu mbeera eyo n'ebyenfuna bino ebyokubeera nti ensi ebeerawo etegeere nti tulina okubeerawo n'ebyenfuna nga bitambula tulina kyetuyita Islamic economic system. Islamic economic system kitegeeza enkola ey'okutunda n'okugula n'okuinvestinga n'okuwola na buli kimu naye nga tukozesa amateeka ga sharia amateeka g'obusiraamu. Kino nno guno omusomo gujjidde mu kiseera ekituufu nga enkola eno yabukala nnyo mu mawanga aga Bulaaya kubanga Islamic banking system eri mu nsi nga London, United Kingdom gyeri, US nayo gyeri, United States nayo gyeri, France, Luxembourg, Russia, Bosnia, Canada, Austria, South Africa, Kenya, Tanzania, ensi zonna zonna ezitwetoolodde zikola Islamic banking system. So mu Bulaaya eyo oba mu mawanga ag'abazungu Islamic banking system yagendayo nnyo mu mwaka ogw'2008 mu biseera ebyo waliwo economic crunch, waliwo economic crisis. Economic crisis nga bwe tulaba ensi kati bwegenda okufaanana mu COVID. Ab'ebyenfuna batugamba olwedde bakipredictinze dda batugamba COVID tagenda kulikanga wetubadde abadde alina omulimu kakati lwedde kyatandise dda kampani zisinga obungi zasazeeko dda abantu ku mirimu. Oli abadde ng'asobola okugula kiro ya sukaali buli lunaku n'agireeta waka emigaati esatu takyagigula
niyo banga sente azirina abagamba nti abanga abantu bange nti kati muli omugaati gumu simanyi kigenda mu maaso simanyi kiki kinaabeerawo kati kyekituba kita financial crisis okubeera nti sente nga tekyalabika ekonomi ng'engeri gyetambulamu n'abakulembeze baffe nabo nga tebakitegeera kuba bakkiriza bagamba nti abantu batuule awaka mukkirize katugenda mu myezi ebiri tetumanyi kigenda kubeera olunaku olwaleero oba pulezidenti agenda twongereyo batatwongereyo naye ng'abantu balina okukikkiriza era n'abakulembeze baffe bagamba tusobola okuzza ekonomi tumanyi oba tulina mechanisms ezisobola okuzizzaamu netuddamu netusuubula China netuddamu netusuubula Dubai abantu ne bakola batya ne bafuna sente naye tetusobola kuzza bulamu bw'abantu so abantu batuule awaka mu Europe waaliwo ensonga eno efaanana bwete ya financial crisis mu mwaka ogw'2008 ekyasinga okuleeta economic crisis eyo kyali debt bubbles oba okwewola okungi abantu beewolanga okwewola okusukkiridde omuntu neyewola nga olaba mu Uganda netufaanana ate kyabeerawo dda naye Katonda n'abeera nti yatusaasira netubanga economic crisis eyo nga tezze omuntu nga talina mulimu naye ng'avuga emmotoka omuntu nga yakatandika okukola omulimu mwezi gumu neyeewola n'agula ennyumba ebyo byaliwo mu Europe nga neyakafuna omulimu nga agenda n'agula ennyumba ya milioni 10 milioni 2 milioni 3 buli omu neyeewola kati banks nezibeera nga ziriwo nga zitunuulidde debts oba zitunuulidde mabanja abantu bano kugamba kyebayita subprime mortgages kugamba abantu bano we baalirayinga oba we beewola ennyo nekisukka ebbeeyi y'ennyumba ne kawansi abantu bano balina okudefaultinga bwe badefaultinga banks nezigwa ezisinga obungi mu Europe mu 2008 naye banks ezitaagwa mu 2008 mu financial crisis eyo zaali eza Islamic banks ezaali zikolera nga zitambulira ku mateeka g'obusiraamu Islamic banking system. Pope Benedict oba Vatican ne bagenda ne bakola research balabe lwaki banka z'obusiraamu zino tezigudde nga zirira ezisinga obungi nga zigudde. Ekigambo kye baavaayo nakyo Pope nkisamalizinga mu bigambo bya Papa byayogera yagamba nti the ethical principles on which Islamic finance is based may bring banks closer to their clients and to the true spirit which should mark every financial services. Embeera banka z'obusiraamu kwe zitambulira contracts zezikozesa kuba zo ziyimiriddewo na kugula na kutunda tugula ne tutunda naffe tugenda kukola amagoba naye nga amagoba ge tukola tugayita profit. Conventional banking system amagoba ge bakola bagayita interest. Interest kitegeeza okufuna sente ng'okozesa sente okwekisikyanjinga sente n'otunda sente n'ofuna sente zisingawo ku ezo. Kati naffe tukola amagoba naye amagoba agaffe ge tukola bagayita profit. Amagoba ge bayita profit ffe tusuubula ffe tutunda nze mu kifo ky'okukuguza sente nze sikuguza sente mu kifo ky'okuwa sente ate nkuggyeko sente zisingako ku ezo kyenkola ngenda nemanya ekyetaago kyo nti oyagala nnyumba nendigula ennyumba nenjikuguza nenteekamu amagoba kuba Allah yagamba mu aya eri gy'osomye maaso mu aya ezekkiriza okutunda n'okusobola yagamba nti wa ahalla llahu lbai'a Katonda yakkiriza okutunda wa harrama riba nafula haramu riba ali haram. So Pope Chiyagamba the ethical principles on which Islamic finance is based may bring banks closer to their clients. Islamic banking ajja kusobola okuleeta bakasitoma okumpi ne clients and to the true spirit which should mark every financial services. Tulina principles kwe tutambulira mu Islamic banking. Principles ezo ezitwawula ku conventional banking system ekisookera ddala waliwo effort. Ffe mu Islamic banking tuli bamukisa nti banka zigenda kutandika. Ngenda kuwa update ku progress of Islamic banking in Uganda. Uganda tutuuse ludda mu Islamic banking kyengenda okuza kubanga abasinga obungi bagamba nti muyogedde ensonga ezo kuba mu 10 in fact 2008 waliwo financial crisis wano watulawo OIC mu Uganda paka olunaku lwaleero 2020 so tutuuse luddawa ekyengenda okuza okunyina bwe tutuuse. So ekisooka effort tubeera ne effort tukola omulimu ekitabaddewo mu conventional banking system. Customer aleta sente n'aziteeka mu banka ne tukozesa for example contract gyenjo okuwa esinga obukulu nnyo gyetusinga okukozesa tugiyita mudaraba.
mudaraba kitegeeza passive partnership. Partnership, that is a partnership. Gojjango ina sente n'oziteeka mu banka, for example kisinzira account kijotaddemu oba saving account otuba tukozeseza contract eyo oba fixed deposit no fixing sente zo ina million emu n'ozituwa okumala emyezi 3 oba mwezi gumu oba myezi 6 oba myezi 9 oba mwaka mulamba, then netukkiriziganya nti gwe financier fe tugenda kuba mudari, tugenda kukozesa sente tugenda tubeere nga tuzinvestinga. Kakati olaba effort tutaddemu amaanyi tukoze effort kubanga an entrepreneur typically financial eta sente, entrepreneur n'akola omulimu akozesa effort. Luli ekitabaddewo mu conventional banking system. Simply what they do adjust sente kubana abalina sente nyingi, still it is financial intermediation. Bana aba surplus spenders n'abajjako sente abalina nyingi, then nagenda n'aziwola ye nga asigadde akyatudde awo. Naye kati ffe kye tugenda okukola tugenda kuteekamu effort in an undertaking. Ekyokubiri, liability. Tugenda kuba liable kuba buli wompa sente kisinzira contract kijja tukozesezza. Naddala customer singa abanga azze nga ayagala for example current account. Current account typically mu convention mu Islamic banking system contract gye tugenda okukozesa egenda kuba ya qard. Qard kitegeeza benevolent loan. Okuwola kuli halal tekuli haramu mu Islam. By the way, abantu abasinga obungi buli tugamba banking system waliwo aba setting up already. Nagamba awonze nvuddemu kuba banka nze seka wange yaŋŋamba nti eri haram. Lwaki kuba bawola? Baga nti okuwola kuli haram. Buli okuwola we kubaawo wabaawo riba. Ekigambo ekyo si kituufu. Kuba ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallam naye yatuuka okufa, hadiisi yatunyumizibwa Aisha eri mu kitabo kya Bukhari ekisinga okuba ekituufu, yagamba tuwuffiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yafa wa dir'uhu marhunan inda yahudi bi 30 muddan min sha'ir. Yafanga ayazise nga asinze engabo ye ew'omusajja omuyahudi yali amwewozeeko eŋŋano eyenkanankananga kilo 15. Yatuuka okufa nga tasasudde. Kakati awo ate ffe tuzze nga tugamba abantu nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam lumu yagaana okusaalira omuntu eyafa nga tasasudde ebbanja. Naye ate nga ye kennyini ate yafa ng'asinze engabo ye ew'omusajja omuyahudi ng'amwewozeeko kilo 15 ez'obuwungu. Kakati awo ebigambo ebyo obigatta otya? Obigatta nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yalina engabo oba yalina korato, yalina security gye yasobola okusingayo ne bamuwa engabo. Oba oliawo oli gwe yagaana okusaalira yeewola bwewozi recklessly olw'okwewola kuba alabye oli avuga emmotoka naye neyewola n'agula emmotoka, olw'okuba afunye omulimu gufuna miliyoni emu naye n'agenda ku mortgage n'afuna. Ate n'okubeera nti osobola okuddamu n'osasula naye n'olagajjala okusasula. So kyetugamba ekyo nti contract esinga obukulu nnyo gye tugenda okukozesa wakati waffe ne bali for example current account holders, CASA deposits, current accounts and savings accounts. Contract yegenda kuba ya qard yakuwola. Okuwola kuno kitegeeza ki? Kitegeeza nti customer ina sente nyingi wotukidde okujja mu banka kiba kitegeeza ina in excess of what you have, what you want to, what you need in your life. Kakati gwe ina sente ffe tuyina sente, tuyina ideas ezigenda okukola sente. So tugamba nti gwe otuwola sente zo netuzikuterekera naye ne tukakasa nti ebbanga lyonna oba essaawa yonna wonaayagalira sente zino ojja kujja mu banka zijja kuba available at demand. Essaawa yonna kyekye bayita qardun hasan. Naye tetulina contract naawe, tetugamba tetulina kusuubiza kwonna nti tujja kuteeramu anything in excess ekisingako kiri kyotuwadde. Wabula singa kibaawo kisobola okubaawo olwa competition in the market. Kegamba market nga bwetambula nti kubanga omuntu wakyaleeta sente zaziteeke mu tropical bank ekola Islamic banking oba bank endala yonna yonna balememuwaayo kantu konna alekewo bali abayinza ziteeka ne bamuwaayo ka interest. So naffe olwa competition eyo tugamba obusiraamu butukkiriza, sharia etukkiriza, bamaseeka batukkiriza okugamba nti tuweeyo sadaka oba tukuwe ekyo tuyita hiba. Hiba kitegeeza a gift. Hiba kitegeeza gift. Tujja kuwaayo akantu naye ng'akantu ako ketukuwadde tekali contractual.
tetukakkiriziganyako nga tuyingira mu ndagaano eno naawe. Ate ne saddaaka tekkiriziganyako. Saddaaka hibba kiringa era saddaaka. Wabula saddaaka ogitera jjuwa munaku. Naye ate hibba oyinza n'ojjuwa omugagga. Ne pulezidenti osobola omuwaka hibba n'omuwa enkota y'ettooke n'omugamba omanyiginze bulungi Ate mu biseera bya COVID bamuwadde hibbas nyingi. Kati pulezidenti bamuwa saddaaka kubanga ayina. So kati ffe tetugenda okuwa tugamba nti engeri ne gy'oli rabbul maali olina ne ssente kyetugenda okuwa tukiyita hibba. Tugenda kuwaayo akasiimo ak'okusiima okubeera nti oteresa ssente zo naffe naye nga tekali contractual. So kyetugambye kyensonga ey'okubiri twawula ne conventional banking system nti ffe aba Islamic banking oba mu Islamic banking system tugenda tuyina liability. Ssente ezo bw'ozituwa so bw'omala okuzituwa ssente ezo nga tugenda tukkiriziganyizza naye tugenda kuwaayo hibba tugenda ne tunoonya Hajati Nnambi for example ayagala okukola ssente ayagala miliyoni 5 oba ayagala biliyoni ya Uganda. Kakati ffe tuyina bakasitoma bangi abatuwadde ssente zaabwe nataddeyo demand ne supply. Hotel. Bano bataddeyo ssente zaabwe bitiri. So kati bwe tubanga tugenda oziwola oba nga tugenda okuyingira mu partnership ne Hajati Nnambi ziba zaffe teziba za kasitoma. Ziba zaffe. Kubanga ezavudde mu mikono gy'oli ne zijja mu zaffe. Ffe oli twamugambye garanti w'onaayagalira wonna wonna ojja kuzisanga ojja kuzikola. Kati kiba kitegeeza wano we tuziwolera Hajati Nnambi ziba zaffe. So kyetugambye nti liability. Era bwe tuziruuzinga Hajati Nnambi bwa defaultinga ffe tulina osasula oli kyetuyita liability ekitali mu conventional banking system. Kozi n'ekisembayo abantu kibamanyi obulungi ennyo ya risk taking. Mu conventional banking temuli mu risk taking. Ssente nga bwe bazifunye butereevu gwazitwala olina okugarantiyinga nti olina okubeera nti ozizza. Naye ffe tubanga tuyingire ne Hajati Nnambi mu contract nga ya partnership ng'agenda kukola ssente nga tugenda kuyingira mu mulimu naye tugambe nti asuubula Dubai oba asuubula China amaze okutikka konteyina ziri mu kkubo zijja COVID-19 atandika konteyina ne zitatuuka ebintu ne byengera oba bibadde nga bifa ne bifiira mu konteyina biri ku mwalo tufiirwa kubanga tuli mu partnership ne customer ekitaliwo mu conventional banking system. So ye enjawulo abantu gye bagenda okulaba Islamic banking system era ajjidde mu kaseera akatuufu ennyo nnyo abantu bamwetaagira nga mu Europe bwe yajjira mu kaseera aka financial crisis. Ye financial crisis eno gye tuli mu Uganda buli omu yeetaaga okukola bwe tunaava mu lockdown abantu baddemu okusuubula nga baali basuubula no mu business okugenda mu maaso kusuubula China kugenda Japan luddawa bajja kwetaaga products nnyingi letters of credit tuziyina mu Islamic banking system Islamic letters of credit bayitaaga performance bond performance guarantee n'ebirala n'ensimbi ez'okugenda babeere nga basuubula gye bagenda okusuubula tugenda kuba ne products ezo mu Islamic banking system. Kozi katono nnyo ku progress nga bwe nkugambye progress of Islamic banking system mu Uganda tutuuse luddawo. Abantu balindiridde Islamic banking okumala ebbanga ddene naye njagala okutegeeza nti mu mwaka 2018 kadaleke 2016 etteeka erireeta Islamic banking mu Uganda lyayisibwa mu parliament. Etteeka eryo baliyita the Financial Institutions Amendment Act 2016. Amendments mwalimu nnyingi. Amendments kitegeeza ki? Ennongoosereza mu tteeka erifuga zi bank n'amaterekero g'ebyensente mu Uganda. Ennongoosereza zaalimu za mirundi 5 government zeyagala okuleeta to bring financial services closer to the clients. Ezimu ku ttaano ezo mwalimu for example mwalimu agent banking, mwalimu bank assurance, special deposits, reforms in the deposit protection fund nembeera mu Islamic banking. Islamic banking najja mu Uganda 2016 waayita emyaka 2 Bank of Uganda ne gazetting regulations. Omanyi tosobola kukola nga okozesa act yokka nga bwolaba Kadhi's courts ziri mu constitution ya Uganda ne tezirina enabling regulations guidelines kyokula banga paka olunaku oba emyaka emeka tetulinayo kooti n'emu ya busiraamu mu Uganda
amu n'okubeera nti kooti ziri mu constitution ya Uganda naye nga tulina okufuna abannange bekikwatako so kati Islamic banking kati Islamic banking olwokuba Islamic banking kiri practical abantu abasinga obungi gye beewuunya nga bagamba tekijja kusoboka banka z'obusiraamu zijja mu Uganda tekisoboka abasinga obungi baagamba ate nekyobulaba nga ne mu Muslim circles oba the Muslim community circle n'abasinga obungi baali bakivaako nga tebakitadde mu maanyi kubanga olaba kadhi zikosi wano zaatulemberera ng'ogamba banka z'obusiraamu zijja ne Uganda abantu Bank of Uganda ne bagamba banks ne zibagamba kigenda kusoboka kigenda kujja wayita emyaka ebiri Bank of Uganda ne gazetting regulations ezi operationalizing Islamic banking in Uganda regulations bazita the Financial Institutions Islamic Banking Regulations 2018 Bank of Uganda isn't this stipulating a Sharia advisory body and agenda okutuulako alina kuba na qualifications ki bamaseka bameka abalina okutuulako ani alina okuba CEO wa banka ani alina bino binneebyo 2018 bwe zaamala okujja kiba kitegeeza bwe zaamala okuyita Uganda yali ready okutandika ne banka esooka naye tewaali banka yonna yasaba license omwaka ogwo gwonna 2018 nga namwe mukyetegereza banka tezinnaba kutegeera bulungi ensonga zigenda ludda wazaagala okusooka okwetegereza ensonga nettekayo okusaba license banka zaalinga 3 yatandika okusaba license mu 2019 twatekayo application yaffe ne banka endala 2 ne zivaayo obweyo ne zitekayo kubanga sizenkolera ate nyambadde esaati nkola mu tropical bank sisobola kwogera mujja wange sisobola kuyimirira nokutandika kwogera mujja wange so kakati bwe twasaba license ate ekisinga okukola obulungi nti banka ezo ziva wabweyo tezisaana Uganda bannayuganda tebazimanyi ye banka y'abasiraamu banka y'abasiraamu bonna mu Uganda bakimanyi bulungi nnyo banking the Muslim community it is tropical bank bogena ku history yayo sikyanzo okwogerako naye nga it is there for the Muslim community to support the Muslim community kakati 12 nga nkugambye 2019 tuteka tusaba license Bank of Uganda omwaka ogwedde 2019 newa license bank yasooka eno no information abasiraamu balina okuba bagimanyi banga njogera kati nga wayise omwaka mulamba kumpi mwaka mulamba nga abantu bamanyi license kye yaweebwa ensonga gye babadde nga balondoola okumala emyaka mitiri kabaga gavumenti etulimba tesobola bireeta license yasooka yagifuna omwaka ogwedde mu October oba bagimanyi kakati ffe aba tropical bank gambye banka zaali 3 era central bank ezenga ekyogera tropical bank naffe twamazeeyo requirements ezibadde zeetaagisa okufuna license ya Islamic banking wabaddewo ensonga ezibadde zitusibye amagulu kuba buli ayandibuuzizza banka ebeetya wabweru mwest mu banaaka mu Cameroon nejja wano nenfuna license nga mwabali wano Uganda mukyaliwa naye tuwa abantu obweyamu nti wabaddewo ensonga nyingi ezibadde zeetaagisa bannange ensonga eno ya Islamic banking si nsonga nyangu olaba oli munnaffe yafuna omwaka oguwedde naye paka lwali tatandikanga naye ate oluffe so twamalirizayo requirements era Bank of Uganda yetulindiridde inshallah tubeere nga tufuna the long awaited license eyokubeera tukola Islamic banking era tulage model ya Islamic banking yandikole bwetyo tetuli ba competitors ate by the way kangamenti omulanga ngutwala eri era ba media houses ngamu mutuyambe okutwala omulanga guno nuko encouraging banka za mwezi mulimu zijje zitandika Islamic banking kubanga zisituli nga competition era tropical bank tetuna nga competition by the way kiba kirungi ate bwe munajjanga muri banji ne bajja ne basaba license kwawe nabeera nzekka mu market tropical bank sijja kusobola kikola bulungi kubanga enkola ya banking bweto bwefaanana bwe mmala okukozesa gwe customer oluusi gwe customer oba tolina ssente z'amangu nina okudduka emisinde ngende wamu nange ono tukiyita Islamic interbank money market njagala money market ez'amangu njagalayo biliyoni emu mu ssaawa 2 oba njagalayo biliyoni emu ku covering strategy yange mu ssaawa 5 oba mu lunaku lumu gwe toyinza kugimpa togirina naye munnange oli kulwa ssente azirina mu bungi so mugamba biliyoni emu mu lunaku lumu ngenda kugikodesa
so kyebayita Islamic interbank money market. Obutale obwo bonna tubweta bubadde tebuliiwo ne conventional banking ebulina conventional banking ebulina so ne Islamic banking tubwetaaga tujja bukozesa nga tulina ba players abalala abafaanana nga so kyenkugamba nti twamazeeyo requirements era tulindira license tumanyi essaawa yonna tugenda kufuna license tutandika okukola enkola eno ya Islamic banking. Musuubira gikola mutya? Omulabi atuwulizza omusiraamu ali eyo eyeesonga nga nange bwe neesonga okujja mu bbanka mugenda tuyisa mutya? Kakati Islamic banking kinjagala abantu basooke bateeke mu mutwe. Omanyi tulina ekirwadde e Uganda ekirwadde ekyo twalwala naddala abasiraamu twazaalibwa nakyo ndowooza tusuubira omuntu buli wawulira Islamic banking abamanyi sente ez'obwereere esente ezivudde mu Bawarabu ne zijja mu Uganda wano nga zabwereere bagenda zigabira basiraamu za hiba bagenda zigabira basiraamu buli musiraamu ali ku kyalo nga bwolaba bajja nga bagaba emmere ya covid ne sente nazo basuubira nti zigenda gabibwa bwe zityo nga zabwereere ekyo nno kirwadde kyamaanyi so enkola gye tugenda okukolamu era kyenjagala abantu basooke bateeke bawashinge mu bwongo bwabwe sente zino si zabwereere wabula zigenda kujja nga zigenda kukozesa omusingi ogw'obusiraamu kubera nti abantu bafuna financial services nga bwolaba mu Uganda muno nti abasiraamu bangi waliwo industry eya foods ey'ebyokulya bannayuganda bangi waliwo ebyokulya biri ebya haramu okulya okwa haramu nga bonayingira mu restaurant tofaayo ani yasaze enkoko ani yasaze ente bikiguyingira olya buli ezo we ziri wano hoteri mu Kampala wano ne restaurants naye mu nsi ezisinga obungi ez'abasiraamu bateekamu ne mu supermarket ngezi ne wano stamp zazze halal bio zazze ne wano mu Uganda ogenda okugula chicken mu Shoprite for example ne bakugamba nti eno eri halal nga bagistampinzeeko so abantu mu byokulya babadde bagoberera nnyo ebya halal babimanyi nti obusiraamu bwagaana okulya haramu okulya enkaafu ekyo era beebazibwa abasiraamu babadde bakimanyi beebazibwa kakati njagala nkubuuze Hajjati bw'obadde nga bw'ogenda mu supermarket okugula enkoko otunuulira logo eno eya halal oba togitunuulira oba ogula blue band kale oyinza okuba tokifaako naye ebyokulya ebisinga obungi biri halal certified naye empooma ya tugambe enkoko webanga eri wano nga esaliddwa tali musiraamu n'eri nga esaliddwa omusiraamu golooza enjawulo ebaawo mukuuma kw'enkoko okuuma kw'enkoko kuba kwekuuma era bwe bagisiika otoyinza gamba ng'ogire nga hayi naye neyinza okuba nga yasaliddwa tali musiraamu eno engeri gyewoomamu eno so ekigambo kino ekya halal engeri gye kyabayingiramu kya itiqad kya belief nti sirina kulya nkaafu tulina okitranspara era n'ekyokulabirako ekirala nga we waliwo mu halal mu byokwambala kati nga oyambadde halal okwambala kwa halal mu fashion halal weya kati olunaku olwaleero abaana ab'obuwala bagamba talina kyakwekwasa omuntu asobola okwambala obulungi n'ayambala esharia halal weya ntegereka bulungi naye ngaoluusi sijja bigenda mu nnyo ebyo sizze kuyirimula wano ate bamaseka bala bayinza okugamba nti talina njawulo n'oli akunamye kubanga emukwata fitting biki ebyo si kyenjagadde wabula kyenjagaddemu nti ng'abantu bategeera nti waliyo halali mu byokwambala nti omukyalo omusiraamu alina okwambala nga bw'oyambadde mu mwezi gwa Ramadhaani oba ogutali gwa Ramadhaani waliwo halali mu byokulya nti omuntu agenda mu supermarket alina kugula kintu kya halali ne mu banki nakyo kiyingire nti bwe ngenda mu banka irrespective nti ngenda kufuna sente za bwereere irrespective banampisa batya mu banka oba bamboggoledde oba tugenda kugezaako nnyo okulaba nti services zaffe zikira services za convention services eza bulijjo bw'oyingira mu banka bakuwa kino bakuwa kiri bakutuuza wali ne bakuwa kacupa kasona ne bakola batya ebyo nebina tujja kugezaako okubeera nti tubikola tusingeko conventional banking wabula ekiba kikuleeta mu banka ey'obusiraamu Islamic bank era okugenda okunoonya loan eri sharia compliant sigamba nti nfunemu byabwereere wabula ebeere niya ebeere itikadi ibada otegeera nti Katonda yagaana haramu yagaana riba
kino kyendiko kati sente kati wano ndi safe Katonda ne bwantwalira wano kisinga obukulu omuntu okubeera nti otebenkedde omutima guno Katonda ne bwantwalira ku mulimu guno gwenkola kati gagwe wano gwoliko mulinkakasa bulungi ndikugamba Katonda ne bwanzitira wano mbaako nekyokumwanjula muga Katonda nali ndi ku programu ya busiraamu lamanza kandi kino nakyo kya banka nakyo ekitwe kibeera nti Katonda ne bwantwala ngenda kuba nti ndi mumativu nti siridde riba mu nsi omusango gwa riba nguwonye wa Katonda kozi Katonda agamba nti lutalo agiremeddeko wakati we naye kati mututaasa olutalo olwo ogambye abasiraamu kitegeere nti Islamic banking tekitegeeza sente za bwereere nti zivudde w'Abawarabu kuzireeta wano mwami Lujja abeere ng'azibagabira nga bwe mulaba emmere egabibwa eya COVID-19 kati ssebo kyo tukitegedde tuzeeko ki tuzeeko ndowooza products zaffe zigenda kufaanana zitya kyekisinga obukulu ekyo tugenda kuwaaki omuntu anayingira mu banka agenda kufunamu ki services zigenda kufaanana zitya naddala banks ezigenda okukola Islamic window system omanyi Islamic banks zigenda kwawulwamu emiteekesi ng'ebiri oba esatu waliwo banka ezigenda okujja nga ziri full fledged Islamic bank bigamba nga yonna nga nsiraamu okuva ku A paka ku Z eno yesinga obulungi lwakubanga sinyangu kuba marketing eno nga bwogirawo gitandika nojja era kuba banka mpya marketing eno nga bwogirawo ya covid ojje bakasitoma tolina yadeno otandike n'asooka ogenda ate nga bakyalina mu mayumba gaabwe bakyabasibiddeyo tekiba kya ebyo ye full fledged Islamic bank tusaba Allah agitusembereze na eyokubiri eyinza okuba subsidiary nga erina parent waayo nga musiraamu nga si musiraamu parent waayo twandigambye nti Barclays endala banka nebeera subsidiary ya Barclays naye mu nkola ey'ekisiraamu netandika banka endala mpya tukulu niwo nesobola n'okubawo ne Uganda wano naye negamba kati nesaba license okutandika banka mpya okuva ku A paka ku Z naye nga taata waayo bamama waayo nga si musiraamu ekisoboka kati then newabaawo eyokusatu esembayo egenda okuba window kitegeeza enadirisa kati nga bulaba topical banka ejja kubeeramu ebya conventional naye nga n'ebyekisiraamu wano ku ntebe wano wentuula wano ninawo wano eno onagenda mu tiiru ojja ssanga wano mu tiiru wano agaba conventional oba tiiru yeemu tokinana buzibu ekyo kubanga oyinza okugenda bino ogamba nti oli waliwo abaŋŋambye naye ngwe okumanyi nti oli mukugu mu sharia eya Islamic banking naye nakano kankayiseewo nti baagambye kyesente zino ensiraamu muzitwawulire up to the vote gye muzitereka temuzitalikatanika ate ziyingiremu ziri ezitali ensiraamu akati saagala kudda mu masala gakino gakiri kyali egamba etya sente ziba sente kati munagenda mu ATM nazo nanonya z'abasiraamu andi oyagala zebawudde oyagala ATM gye bawandiseeko nti eno ya busiraamu togende mu ya Centenary togende mu ya Stanbic kati ogenda kufuna sente nga za Centenary so sente ziba sente bakwata olukumi gwe ekikulu gwe kyofaako kya value za sente eno zeekalinga era by the way sente paper money it is just a medium of exchange. It is a store of value. Sente nga gyo terina makulu akapapula ka sente bwekakwata bwe tekalina makulu era busobola okutambula bwete ng'okyatambula gavumenti nega nti ako temuddamu okakwata n'odiba nako ekikulu kya value gwe gyolina arakamu oba enamba ziri accounting numbers so si paper money so obanga ogenze mu banka wano nno katufunye mu window manyi perception y'abantu nga bwe baŋŋamba nti sente zinakuba zanjewulo kati nange oyinza okuŋŋamba totuula mu topical bank eya convention ekola riba genda bakufunye office oba kawempe oba matuga nga oli wekka eyo katumanya bwe tuyingira eyo ensomesa nkyamu era by the way sina nsomesa nkyamu eyo mentality nkyamu era nanfusi teri nayo so bwe tugamba window tiiru ne wabanga omwana akola ku tiiru y'omu nga mwenna abakolako owa Islamic najja n'owa convention najja ne muli nsimbye mu layini y'emu tekirina buzibu mu sharia
lwokuba tugezaako nnyo okulwanyisa mentality eno omuntu gwa nti mutebenkevu ayingire mu banka atebenkere omutima gwaga nti masha allah atengeeza mu Islamic banking kyetagisa ne tubyawula Tropical Bank baajawudde nakyalawo wawule bulungi era ojja kufiiringa yes ekyo kituufu kyoyogera mu branch yaffe naddala eye Kawempe no branch yaffe naddala eye Kampala Road tugenda kubyawula eno Islamic tuli eno side zeenu ne convention agenda kubeera eri ewala naye ekyo saagala kigeneralizinga kuba customer ajja agenda mu branch yaffeemu nga tetusobodde kikola kuba ekyo twakikoze ku main branch kukka customer bw'anaagenda ewalala yes kati ajja tinjagala nkigambe wano customer bw'anaagenda ewalala nga bwe nkugambye nti osobola okuyimira ku ATM machine n'ojjayo ssente eza Islamic bw'obanga wakavaawo nga ukozesa Islamic banking omulala najja nga sina musiraamu ng'agenda okutebuka bannange ndiko haram ndekeka mu so kati ekyo si kikyamu njagala abantu bakitegeere ekyo era bashabya scholars baffe lwakubanga Bank of Uganda tennaba kubawa license kutandika kukola naye bagenda kuttaanya ensonga ezo baliko zisomesa abantu nga bwe nagambye nti abantu basomesanga wano nti okwewola kuli haram kuli riba buli okwewola kuli riba naye ngaokwewola kuli riba kusinza ku kyenkugambye yatandikidde eri nti nabbi naye yafanga alina ebbanja yeewolako ku musajja talina musiraamu so kyekigambo kyetugamba nti window system yesembayo window system ebeera conventional banking ng'ekozesa infrastructure eya convention abakozi beramu omukozi asobola okujja nga atunda products bbiri ey'obusiraamu etali yabusiraamu ey'obusiraamu eri mu yamini etali yabusiraamu eri mu shimaara kikkirizibwa mu busiraamu tekina buzibu atunda byonna oyingira mu branch osange nga tiiro nga yeemu nga bwenkugambye oba osange managing director nga y'omu wabula kyetukola tuteekayo ottaanye issue oganye sente sizaabwe ne tukitegeera n'oganye zisobola n'okwetabika tiiro n'ebiranga ebyo nakyo tukitegedde naye kati wano nze bwenzija njagala ebbanja erindiridde ku busingi bw'obusiraamu etalimu riba sooka otutegeezaawo akati lwakuba saagadde kugenda nnyo mu bya kikugu naye bayibawe newankubadde nga ngambye nti tiiro asobola okuba y'omu wabula accounting system egenda kuba nga eri separate and independent from conventional system accounting system sente zino bwe tuzikuŋŋaanya ne tuzijja ku bakasitoma engeri gye nagambye nti sente bwe kyoba ofaako ennyo kya figa oba value yaazo ezirimu figa accounting numbers eziri so si pepa eno gyokola ki gyotwala mu banka tegeeka bulungi so bw'onaateeka sente zo mu banka nojja mu tropical bank noziteekayo window essente ezo zijja kgenda mu leeja erya Islamic banking zigenda genda mu leeja ya Islamic tezigenda genda eri mu convention kuba essente zino bwe zijja buli omwana ono ayingizaamu ono wali abeera mu tiyo bw'omuwa ssente nti omuwadde emitwalo 5 ayina enamba zakubamu accounts nezeggulawo ez'enjawulo leeja simanyi bwe bagiyita mu Luganda yes so zino sente ne bazigabanya buli ajja ono nti account agina mu Islamic banking ono account alina eno ono Masaka ono w'Egindi kati enamba ezo zigenda mu Islamic side ya Islamic ekyo era ba regulators balina okukakasa nti omuntu banka yonna eweebwa license ng'ekola Islamic window system eyo oba enkola eyo eyawula ebitabo bya Islamic bya convention newankubadde nga banka y'emu byanjawulo so n'ekirala ba shareholders oba banka eyawula n'eteekawo kyetuyita Islamic banking fund ensako tuyita obansako eya Islamic nze eno ze sente ez'obusiraamu Islamic banking fund eyo buli banka egenda kuba nayo ekola window kati ngaffe tugenda kuba nayo era nga buli deposits zenfuna abantu bano abazze okuteekayo sente zaabwe ku tiiro zigendako eyo fund nga n'okuwula webanga mpola newankubadde nga ndi topiko y'omu maama wange si musiraamu topiko y'emu bemba nga ngenda okuwula sisobola kukwata mu zino eza haramu sisobola zikwatamu nkwata mu ziri azze nga yagala kwewula ajja tinambi yagala kwewula newula ya busiraamu nina kukwata ku ziri ez'obusiraamu kati nkitegedde kati ntwala first ebintu bibiri bye twagala okumanya
ebiseera ebisigaddeyo nze ndi mugagga nina obuwumbi bwange njagala mbuleete mbugatte ku fund ey'obusiraamu buyambeko banka weza fund enene nenewa bakasitoma oba nzize okwewola how will it work out kati njagala kumanya sooka oyo obuulire omugagga alina obuwumbi bwe nga yalinda dda obusiraamu bwe bulukyandika aleeta ateekeyo kati simanyi oba obudde butumala naye katono nnyo fandi eno bwe tunagikola gyetuyise fandi gyetuyiseba ensako bwekito tugitanga nsako njeno ya busiraamu atutekamu sente oba tutandise ne biliyoni 5 eza Uganda nemwe ne mujja ne mwongerezaako omanyi bwe tuba tukola banking nina okubaawo nezaani kuba ebiseera ebisinga obungi bali abaleese ne badepositinga bayinza osijjayo kati nina okubaawo nezaani zesobola okukola ate nga abeewola bali ku mulyango so kati bwe naakola fandi eno ngiteekewo tugira bagiyita pool bagiyita Mubaraba investment pool bwe tukola pool eyo nga nnene pool eno egenda kuba independent kitegeeza agenda kuba yeetongodde ku banka eno eya bulijjo ng'eringa separate legal entity ekyo nkitegeera naye njagala kumanya kikyenfunamu kati genzija kakati pool eno buli wojja tugambe nti odipositinga nojja n'odipositinga mu sente n'oteekamu emiliyoni 10 nja kusayininga endagaano naawe tukkiriziganye nti oleese miliyoni 10 bayina oyo gye natandikidde ngenda kukozesa sente zino ngenda kukola gwe oli financier nze ndi entrepreneur kyebayita rabbul maali mutwale gwe oleese sente zino ziteeka mu pool nze ngenda genda nzikozese tulina okukkiriziganya ku kyetuyita profit sharing ratio PSR era mu ndagaano zaffe account opening forms obonabanga okugula otujja kubaamu ne contract eya Mubaraba nga okkiriza sente zino nga tugenda tuzikozesa tukkiriziganye nti rate eno for example gwe tugenda kugabana amagoba for example 50-50 amagoba ge tukoze gonna ogenda twalako 50 naffe twalako 50 kakati tugende tuinvestinga sente zino bwe tumala oziinvestinga tujje tutudde wansi okutandika okugabana tugabane naawe jjukira toli omu kyenagambye nti obudde buyinza obutatumala muli bangi abaateekamu sente at different maturities so different amounts kyenjagala okumanya mwami Lujja kijja kusinziira enteesaganya yange wakati wange naawe so it's an individual account yobo ompadde 20% of the profit ogamusobola okumwagata okusinziira ku sente nyingi bwazo n'enteregeera kano right a profit sharing ratio ebeereemu profit sharing ratio ebeereemu ewemba ndese kawumbi mona yalese miliyoni webale nnyo temugenda kufuna sente zezimu wajjukira gwoleese kawumbi owookubiri aleese emitwalo 2 okay but I would have expected even the ratio okubeera hayako ekyo kisinziira naddala mu kufikisinga waliwo accounts ez'okufikisinga zosobola okufikisinga nonegotiatinga rate yo nebeera yanjawulo ekisoboka nakyo naye ng'ebiseera ebisinga obungi bakasoma betudiringa nabo tugenda kubeera nga tulina uniform profit sharing ratio naye ekyo tekitegeeza nti bagenda kufuna sente zezimu amagoba gegamu negotiation kisoboka nga bolaba ne mukwewola bwe tunagenda okuwola sente zino buli omu tujja kumuwola ku reeti ye kubanga okuwola kisinziira Bank of Uganda etuwa gye bayita central bank rate kati ne tujja ne tugamba plus or minus ne tufuna prime lending rate buli omu tumuteekerako for example central bank rate webeera 9% wetujjewa Hajati Nambi tusobola okwongerako 3%. Lwaki Hajati Nambi amanyiddwa famire ye ebikibi kibyami ate omulala omwana omulala yakafuluma mu ssomero atalina mulimu gwakola tetusobola muwulira ku sente zezimu oba yakatandika okukola talinga ggwe tumuwulira ku rate for example tugamba nti central bank rate is 9%. Kati iwe tubanga tugenda omuwola tumuteerako nga 6% oba 7%. Okay, Mwami Lujja nga tukomekereza programu eno omuntu azze neyeewola ye nga azze as an entrepreneur azze yeewole muyingire mu partnership mu business mwina uniform profit sharing rate era ku nsonga eyo azze okwewola kakati eyekola eri ku sayidi eri eyabateekayo
profit sharing ratio enkola eri kusajja abateekayo naye bwe tujja eno ku side eyabeewola awo tuyingira mu negotiations zanjawulo buli omu tuyingira naye mu ndagaano yanjawulo kubanga abeewola ebiseera ebisinga obungi babeera balina sente nnyingi naddala bagenda okukola partnership yinza okugamba nti for example kisinziira ate naawe ogenda kukozesa contract ki bwobanga naawe tugenda kukozesa mu bwaraba yeemu tetugenda kuwa sente ng'ogende okole tuyinza okugamba nti twazigiddeyo ku 50-50 bwe tutuuka okuzikuwa ggulu tugenda kuzikuwa for example 70-30 tetutwala 70 gutwala 30%. So it's either 50-50 or 70? Yes, nedda kisinza ku negotiation kisobola okuba 75-25 60-40 kisinza ku negotiating naye ebiseera ebisinga obungi cost of fund sente zempa bali abampoze zirina okuba nga za wansi ku sente zino eza financing kubanga nange nina okusigazaako akantu kuba ndi mu business ey'okuwola sente oba business eyokuba nti nkozesa sente bwe mbanga neewoledde for example ku 50% bwe nzija okuwola sisobola kuwolera ku 50% jasigala nga sina kyenkola eba 70 oba 60 oba mmeka nsigazeewo kyempita profit rate spread nga bulaba ne mu conventional banking nabo balina interest spread bannanga abasiraamu ba Uganda n'abali emitala w'amayanja abatulaba ku UBC tubadde n'omukugu nno Dr. Sulaiman Lijja mukugu nnyo mu nkola ya sharia mu Islamic banking oba Islamic financing era ng'abisomye mu mawanga mangi ddala naye nga mukasembayo njagala ndowooza abasibule n'ebigambo bye inshallah. Kozi yes kyensembyayo nakyo I call upon Ugandans bannayuganda guno omulanga ngubakubira Islamic banking system akoze mu nsi nyingi n'abala successful gambye London, Luxembourg, Russia, German, Australia, Canada n'aba successful era abantu bamulabye Islamic banking kuba nti abadde alternative n'ekirala Islamic banking yajja mu Uganda n'okutuuka we tutuuse wano nga basinga obungi ku basiraamu temubaddemu initiative yaffe kugamba nti fe tukigobye nga omanyi nga olulimi lwa Uganda lugamba nti ani akigobye wabula gavumenti yekireese oluvannyuma lwokuba lwokisistadinga neera abantu kigenda kuyamba economy yo gavumenti erina goodwill ku kyo esupporting ekintu kino ekakasa bulungi nnyo tikigenda kubeera nti kigasa economy kigenda kubeera kigasa abantu omulimu ogusigadde gwaffe okukisupportinga one okukyeyigiriza tugende tukisome omuntu yenna asobodde obanga olina bachelors osobola okwongerako ogenda okisome universities zaggulawo programs zino Islamic University in Uganda esomesa bachelors masters paka ku PhD mu Islamic banking and finance oyinza okisupportinga n'okukisoma oyinza okisupportinga banks wezina baziguddewo netutandika accounts netutandika okuba tuzitunda mu bantu mugende muziggulewo naye tuyinza okuziggulawo omuntu nasiganaga natefiirayo nga omanyi ebintu byaffe bitambula wano mu Uganda support gy'oyinza okukola kwebanga services ezimu z'ofuna mu conventional banking system Islamic banking najja naye ng'agenda kuwa services ezimu gwe wandibadde omusaala asookera ddala nga tondaba kuba nti okulisizinga manyi tugenda kutandikira mu nsobi nnyingi ng'ensi endala bwe zitandise Malaysia zatandikira mu nsobi nnyingi okuva mu 1983 bazze bakola nsobi paka lwaleero mubakyakola nsobi naye mu nsobi mwe bakola ki mwe bayigira ne balongoosa ne bakompitinga n'ensi yino yonna ne batuuka okubeera nti be basinga the world Islamic finance hub so ensobi tuzikkirize tutule wansi ne bamaseeka ne ba scholars ne ba businessmen ensobi tujja zikola naye tubeere family yawamu tusupportinga ekintu kino accounts muziggulewo mukozese enkola ya Islamic bank bwawe mutasupportinge ani anasupportinga ekintu kino omulala ayinza okujjayo ng'anoonya business naye gwe omusiraamu kyenatandise naawe ajati nambi nakugambye tojjaayo kunoonya ssente kunoonya business so ekisookera ddala gamba nti ntebenkera na kino ne bwe ngende wa Katonda nja kuba mutebenkeku nti salya riba olw'obuzibu bwa riba ate nga kintu kikulu nnyo abatuuliza mwenna obuzibu bwa riba bagirimu mugirabye riba lutalo na Allah era abatakimanyi mugende mu Quran sura ey'okubiri musome Allah byayogera ku riba
ffe tetuwaayo sente ezo ne tuzituma zitukolere interest tetukiina era Allah yakitugaana. So kijja kubeera kyamaanyi nnyo nti ffenna tuyimukire wamu tusapootinge enkola eno, tusapootinge banka yaffe eya Tropical Bank, era nze nga njebaza okubeera nti yayimukiramu neteekayo okufuna license, era katubasabire mufune license, era ne byebadde byesibe byonna tukubira omulanga gavumenti yaffe ne President Museveni tukwegayiridde tuwe Islamic banking etandike, era nga tukwebaza n'okugisupportinga mpaka kati wetuuse. Webale nnyo ssebo okujja mukolina ekigambo ekirala naye nze kambasiibule. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.